tuula tusome tutuuse ku ssuula ey'akatabo kano akazinunula omunaka ey'omwenda egamba nti tulondebwa omusajja kiri muttu lulangalanga. Nze muzzukulu wa Mugema munnakyala akwata ssente empya n'enkadde, kyokka ng'akatabo kano kawandiikibwa Edward Namutete Kawere. Bwali buwungeera buti ne tutuuka ku kyalo ky'omwami Pyati Sololo ekyayitibwanga Godadu. Oba eryo lye likyali erinnya lyakyo ne leero ne simanya. Twali tugenda tusejjera bwe tutyo ne tusisinkanyiriza Ttimba eyali akutte akaana akalenzi ng'akasibye amakata akatulugunya. Naffe kwe kumugwako ekiyiifuyiifu ne tumusogga amafumu agaali ag'abambowa ne tumukazakkaza, akaana ne tukataasa. Kyokka waliwo ekyatusese nnyo ekitalo awo nga bukyatwefuka ne Ttimba. Yali azingulula amakata n'ankuba akawuuwo mu mbiriizi n'engwa ennume y'ekigo gye wali olabye. Nali ndowooza nti n'embiriizi zonna zigeŋŋenyese. Wansi nalwawokka akaseera nga nzinyigaanyiga ndabe nga mulimu oba olumenyese era nga nkyasuna n'amaanyi ag'okuyimuka. Bwe natuula mikolo n'aseka nnyo nga bw'agamba nti akawuuwo obuwuuwo we kakukubidde ekigo, leero singa Ttimba yennyini yakukutteko obwala ndowooza wandibetense buswa. Nange nno nga neegatta mu nseko nga zituvulunga bigo. Tuba tuli awo tukyasaka amaanyi era nga twebuuza kye tunaakola n'omwana ono nga tulengera omusajja omuwanvu ajja alembalemba. Bwe yatutuukako n'atulamusa mu ddoboozi era n'amaaso ag'ekisa era n'atubuuza gye tuva ne gye tugenda. Twali tukyamutendera eby'olugendo lwaffe gye yakuba amaaso nga ku mwana we tumugalamizaawo kumpi ne we tutudde, ate nga Ttimba alambadde awo kumpi ne we tuganzisa omwana. N'atya nnyo kubanga yalowooleza ddala nti omwana afudde, so nga Nsisi ye yali emubondeeza bw'etyo. Newankubadde twalekerera mangu mu kkuba ebigambo by'olugendo lwaffe bye twali tunyumya era nga ye takyabiwuliriza, ne tumunnyonnyola eby'omwana nga bwe bibadde. Ye kennyini ng'amaze okufukamira n'asitula omwana n'alaba ng'akyassa omukka ng'ayogera era nga mu mubiri gwe temuli ggumba n'alimu Ttimba lyasesegudde, n'alyoka awuliriza ebigambo byaffe era n'abikkiriza nga bya mazima. Bwe yamala okutwebaza ng'atwekubirako olw'okuwonya omwana we, n'atusaba tugende tusuule ewuwe. Naffe bwe twalaba ng'obudde buzimeera ate nga tusigazza kalimi era nga n'omusajja wa kisa ate nga atusabye tugende tumulombojjera ekitundu ky'olugendo lwaffe ekyali kisigalidde, ne tukkiriza okugenda naye era nga tusuubira nti yandituyamba okutusobozesa enseene empya gye tuguddemu obugwi. Nga tutuuse mu maka ge ne tulaba ennyumba eziteekeredde zitiziti nga zeesengese bulungi naye ng'ezimu ku zo temuli bintu. Twamanya luvannyuma ng'omusajja ono kidoodi kiri muttu lulangalanga yalina abantu bangi nnyo, naye Seeseeba ne Katongera ne bigenda bibagwamu ne bibatigomya ne bikamala ne bibasa okutuusa mu maka gwe bwe mwasigala abantu bamunaganwa. Twasangamu abalenzi abakulu 4 baganda babakannyinimu bakaddomi be nga be basigaddewo bokka, abaana bawala 3 n'akalenzi kamu kali ke twataasa ku Ttimba nga ke kadda ku muwala Meeya nga ye mwana wa nnyinimu omukulu. Naye ng'omuwala oyo yalwala yegu n'akenena n'akondoba n'abula katono okusenduka. Oluvannyuma Ddunda n'amubikkako obusobi n'assuuka. Ffe twamusanga azzeemu olungubanguba. Nnyinimu yalina ekiralo ky'ente nga kikwata ebule n'ebweya era ng'alina n'ekisibo ky'embuzi n'endiga nga nakyo bwe kiyimbulwa kiva wano ne gye twanywa amazzi. Abantu ab'omu maka bwe baatulaba nga tujja ne nnyinimu ne batwaniriza, abamu ne batulamusa amaaso agajjudde essanyu, naye ng'ate abalala batulamusa nga bakambagga era nga bakuumiira. Nnyinimu n'ababuuliranga bwe tuwonyezza akalenzi mu mannyo ga Ttimba era ne Ttimba nga bwe twamusse. Bonna ne batuyozaayoza nnyo. Waitewo akabanga katono ne batuleetera kyeggulo munnange ne tulya.
olwamala okulya nga batulaga nnyumba yaffe mwe tunaagwa nga batuwa n'ebikunta bye tuneeyalira. Bwe twatuuka mu nju olw'okubanga yali emaze ebbanga ddene nga tesulwamu, yali ejjudde gogolimbo ne kafaakunaaye. Twayimukira mu masajja olw'obukowu tubulizze ku mpagi nga tukuma muliro nga tweramu kisaazisaazi, era nga n'abavubuka abamu bwe batuyamba tuleme kufa lwa nnaganga nga twala buliri bwaffe munnange. Ebyo olwaggwa nga tutandika kugalangatanya biwanga mu ngalo, n'obudde gye bwakeerera tetwamanyaayo. Obudde bwe bwakya twali tuteekateeka okusitula, yenno nga tusitula tulagawa, anti ng'omubiri gwonna guyidde nakanyama era nga n'ebigere bitiiriika musaayi, ate nga lye tukwate tetulimanyi. Nnyinimu n'ajja ng'amaze okutubuuza ekiro kye kyatulimbye ne bwe twasuze, ne tumutegeeza nga bwe twali tusitula, ng'amaze okutegeera embeera gye twalimu n'okutegeera nga bwe twali tetulina gwe tumanyi mu kitundu ekyo, ye yatusaba tugire nga tubeera naye mu maka ge nga bwe tusaka amaanyi. Bwe tuliraba nga tewatusanyusizza nga tumaze okuddamu endasi, ne tulyoka tulaba gye tulaga, nga tumwebaza nnyo olw'ebikolwa bye ebyekisa. Naye nnyini yagobera mu nnya mu ssubi, era yabuulira nfuuzi kwennyamira kubanga naffe amagezi gaali gatubuze era nga tetumanyi kye tunaakola nga tuvudde awo. Twali tuli ekyemisana, n'akuutirira abaawaka nti omuntu yenna bw'ababuuzanga nti abo baki era bavaawa, mumuddangamu nti baana bange, muganda wange ali eyo ettigati ye yabazaala. Mbu gwe kalitanda n'awussawussa ebigambo nti tamanyi gye baava, oyo kaliba kamujjuutuse aliraba tamumendegedde. Kale okuva ku olwo ne tufuukira ddala baana ba mu nju eyakiri muto. Nannyinimu ekyamukuutiriza ab'omu nju obutayogera nti tebamanyi gye twava, kubanga omwami Pyati Sololo teyakkirizanga musenze we yenna kukyaza bantu batamuliiko Luganda, ng'abeekeka nnyo nti si kulwa nga muba temugiramu abakessi n'ab'engalo. Ennaku ezaddirira twazimala mu kulongoosa nju yaffe, mwe twatemera agasikiinya g'ebisiki bye twatendera mu kyoto, nga tukuma lugegge lwa kyoto ng'obukuku tubugoba wamu n'obutuggu ebyatuteganyanga ennyo naddala mu nnaku ebbiri ezasooka. Ennaku zaayitawo ntono nga tufuukidde ddala bataka, ne tutandika n'okweyagala era ne tufuna n'emikwano egyajjanga ku kyoto kyaffe okunyumyamu. Emirimu egy'omu maka nga tukwasa kinnawadda era nga tugitwala bukwakku. Oluusi twalundanga ku mbuzi n'ente, oluusi nga tugenda n'abawala mu kibira ne tubatemera enku bo ne bakuŋŋaanya. Naye mu maka omwo ow'omukwano eyasinga bonna okunjagala yali mmeeya. Yali muwala mulungi lwondo, teyali muyimbulukufu, yali mutono omugogoofu era omusoobolokofu. Engalo ze n'ebigere byali bya nkago, amatu ge gaali mawanvu ate nga gakuba embuga engazi. Omutwe gwali gw'amasiga, amaaso gaali manene naye ng'ate galinamu empujjo ntono nnyo ddala. Enviiri zaali za munyerere, ensingo yali mpanvu nangavu, emimwa gyali mitono, akayindo ke nga kamutuukirako butuukizi. Amabeere yalina gazigaja, olubuto lwa ndere, ekiwato kye nga kitereevu, amannyo matono ga kasenge, ekyenyi kya lubiri, amagulu nga galinamu ebitege bitonotono. Yalina eddoboozi seeneekerevu era nga bw'alya mu ndago mu kuyimba, wamma ggwe eddekende n'ekinogezi nga byagala kutta baliwo, era ng'amanyi ebisoko bingi nnyo by'otamuteebereza. Yali muddugavu kagongolo atemagana enziriga, era mu byonna ne kannyina wamma ggwe ng'agasaaka ge gattula. Bambi nnyaabwe twasanga yakamala ennaku si nnyingi nga Walumba amututte, naye nga baganze nnyo eri kitaabwe. Weewaawo essuula ey'omwenda tugiwunzikidde awo, ebadde egamba nti tulondebwa omusajja kiri mu Tululangalanga.
tugiwunzise bafunye we bagenda okubudama olw'ebikolwa ebyekisa bye baakola kati nabo babibakoledde. Tetwagala kusukkawo awo, tujja sisinkana mu y'ekkumi egamba nti empologoma n'ekitiibwa kyayo eyo tosaanye kugisubwa. Empologoma n'ekitiibwa kyayo. Ssaabasajja Kabaka awangaale.